London. Atuze bange abegwanga lino elya dogo nation mumpulirize ko. President nze njogera. Abasumba beggwanga lino tubabalirako mu kubeera ababbi abanyaguluzi ababbi bannansi muddane mukati mubbi abantu chachi muzitadde mmanyaga mmwe mubasikamu obusente ne mukusoloza sente ne sente muzige nazitwalira Katonda Katonda mugera zimuwera wa muzimbi amayumba mazima Mwegaga waza mu bulamu bw'abantu abanaku bantu mwe mwine bikolimu kubawonya mwesoma erinnya lyongo itawo Pasta Kayanja Obia abantu emyaka gyonna Ekyokubiri obina bakufukira obina Ah kinkubye poli yakula bakabina Eh Obabo akukola ki Itao Omubye wokubiri Pasta Bugembe Gwetosalawo Kubawonya Oyagala stani Atende Katonda omwagala Kisicho oyagala lwaki tosalawo Obi abantu emyaka gyonna neto libayambako wadde mazima genda kumanina omubi awokusatu pasta kakande gwokujjako okubeera ne magic ataliyo bannange kiki kyoyambye bannansi naawe okanya basoloozaamu olina agataka agasinga ne Kampala obunene naye n'abantu be basenda tosobola avayo wadde obayambe yitawo Omubi awokuna Pasta Kiganda Kubawonya Toyina kyoyambye eggwanga wadde Okujjako okubasolooza obusolooza nemubasolooza kitawo Betwanyumirizaamu bokka Bebo bannaffe abakatuliki Abo bayimiriddewo ku lw'abantu abanyigirizibwa Mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo Mwebale nnyo mwebale ddala Kati mulowooza zino endiga zaani Kasongo yeye Weyasama Mumbali nanga Kasongo mbona Kati mubetolola balinda Pentagoni Mazima Pentagoni gemulinda Bazimba dalwanda Balance yasigalawo yamugulira mu makulu obulega Nemwe temula abantu oyo musajja ababba baba maze onera mu Katonda wa Nanyini chachi eyo ye mubbi sababbi ye president wababbi mu bapasta bonna Kigazi Bujingo akatuti akako kafuka kabi ya bufuzi bulikado bera ku president wabantu nomukererako nomuzibizako nomusulako gitawo Genda kumanina